Omusajja ono Netanyahu ebimu ku byabaddewo kwe kuba nti Biden yagambye ye ne bw'anajja tajja kumusinkana wadde nti ye enkolagana ye n'Amerika ddala w'eri. Waliwo abagamba nti neewaka ewuwe ali ku kyoto naye akozesa zino entalo kati z'alwana oboolyawo okutwaliriza ku budde okuteekawo embeera nti tuli mu mbeera eno bino ebyobufuzi byaffe ebyewaka bigira bikyalinda. Ddala entalo zino zaalumba akuba abayezebula nga babakubye akyali mu Gaza n'ebirala azikola kulwisaawo kadde ka kyoto kyaliko yenga yeewaka ewuwe. Sirowooza nti kyakulwisaawo gavumenti. Mindset ya Netanyahu mu byobufuzi byali kukudu agwa ku ludda lwe bayita olwa extreme right. Izo z'endowooza zaabo. Toteesa n'Abapalestine. Toteesa n'abawagizi ba Palestine. Kozesa eryanyi. Era tujjukira nti ng'akyazimba kkalya y'ebikumi 1995 ye yakulembera kaweefube w'okuvumirira ssaabaminisita. Yali aleese emirembe mu kitundu ekyo endagaano eza Oslo Accords 1995 n'amuvumirira okukakana nga ssaabaminisita atemuddu. Eyo y'embeera Netanyahu mwazimbidde ebyobufuzi bye era abawagizi ekyo kye baagala. Kiba kyola nti mu kaseera kano amaliridde n'okugoba minisita Garland Yoav bava mu kibiina kye kimu ekyali kudu naye ebisinde byanjawulo nti Netanyahu ali ku extreme right, Garland center rightist. So nga mu kibiina kino abantu 9 ku buli 10 bali ku extreme right. So kino si kyakulemezaawo obuyinza oba butabulemezaawo Eyisirayiri basobola n'okukyusa gavumenti wakati mu lutalo. Tewali mu ebyo abadde ne wo cabinet General Benny Gantz yagivuddemu kati ali mu kuteesa n'omukulembeze wa kibiina kya New Hope Gideon Issa nti jangu negatteko jangu n'abaka bo bana onegatteko tuweze omukago omulala. So teyeetaaga lutalo kugira nga yeeremeza mu buyinza. Akola kyawulya muli nti eyo y'endowooza ye mu by'obufuzi bya Isirayiri akadde katugenzeeko.